Luyingidde olunaku olw'okubiri ng'akakiiko kebyokulonda mu kibiina ekiri mu buyinza ki NRM bali mu kaweefube okweteekerateekera okufuna abagenda okuvuganya ku bukulembeze bw'ekibiina kino ekya NRM obutali bumu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Ssentebe w'ekibiina kino mu Makindye, Ssimbwa, ngayagala kifo kya Ssentebe owokuntiko Yoweri Kaguta Museveni agamba nti amaze okuwandiikira abakwatibwako mu kibiina kino olw'okumulemesa okwesimbawo nga bassaawo obukwakkulizo obutabaddeewo ne musemateeka w'ekibiina. Ssimbwa agamba nti kati ennaku ziweze bbiri nga yeetala ku kitebe ky'ekibiina kino wabula nga tewali kimubuulirwa kirambulukufu lwaki akakiiko tekaagala kumuwa byetaagisa. Naddala akalulu aka scientific ketugendamu olwaleero nga tomanyi mateeka gafuga muzannyo. Ekintu kye ndaba olwaleero okuva lwe naggyayo forms kikulaga nti ekifo kya National Chairman bakiringi fensingidde Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Kubanga bwe naggyayo form ne basaba obukadde 10. Kati olwaleero mbasaba amateeka agafuga akalulu getugenda okutambulirako tebagampa bansindise mu ofiisi zonna amateeka buli ofiisi w'otuuka buli omu atya okwogera naawe buli omu atya okuwa amateeka. Ssimbwa wano w'asinzidde n'ategeeza nti wakugenda mu kkooti singa akakiiko tekamuwa ebyo ebyetaagisa ku kifo kino nga bwe balambikibwa ssemateeka era ng'ono Dr. Tangondo yono nga ye ssentebe w'akakiiko kano ak'ebyokulonda mu kibiina kino amwanukudde ku nsonga eyo. Kiamani we NRM kati wawe twogerera emirimu gy'eggwanga gimumalawo emirimu gya Afrika gimumalawo. Twagala chairman mu kaseera kano nga alina ku zero winga ku nsonga za kibiina okulaba nti akitwala mu maaso. Siina option yonna olwaleero ngenda kusiba ku kitebe wano. Singa luzibanga tebagampadde enkya nga ngenda mu kkooti nga nsaba injunction eyimiriza okulonda ebifo ebigwa mu kiti ekyo ekya National Leadership mu NRM. Nze sina issues ne John Ssimbwa nga honorable. Agende mu maaso ateketeke tujja batwala mu SEC ne mu National NEC. Nze nga Tango Odoi ndi neutral. Atendi straightforward. Jamu wa guidelines kangende tekeko signature muwe. Speaker wa Parliament Rebecca Litu Alaka Daga yomu na ye kubaggyayo empapula lunaku olwaleero ku kifo ky'omumyuka wa Ssentebe owokubiri owokuntiko n'ategeeza nti n'ebifo ebirala kuwali kati akyayagala okuvuganya. Hika muli. Obviously. Tekiriko kubuuza kakati gwe gujokola lwaki tonolekayo lwaki okyakola gyokolera waji nyo nkomawo. Ono agamba nti yenyumiriza mu ebyo byakoze omuli okulwanirira abakyala okufuna ensimbi ng'abavubuka ekiyitibwa Women Fund n'ebirala byakoze mu kitundu ky'obuvanjuba bwa Uganda n'eggwanga lyonna okutwalira awamu. Nimugamba naye owadde abavubuka ne bamamba baabwe tukole tutya idea wepo yatandikira etujja mpolampola bakirese mu kabineti bakirese mu bajeti dembereri nenjibaka bajeti nenjiyisamu. Omumyuka we Jacob Olanya naye akimye empapula olunaku olwaleero kyokka ono bagwisanyiza obwenyi n'omuvubuka Ebbugumu kalevu naye ng'ayagala kifo kyekimu ekyobwa Ssentebe mu mambuka ga Uganda Dr. Odong Samuel Oledo ekifo kyekimu kino ne Samuel Ngola akirimu kati akyakyagala. Now is the time for you party historicals to transfer power to the young generation because the question is you are in our generation by the way right now. This is an election. Yes. Let's wait and have this election. No, not my ideas. I'm contesting. I've put my nomination form. I'm not complaining. I'm expressing my point. No, you leave it. Please. See my friend. Yes. You have picked your form. Thank you. I'm meeting you for the first time today. Thank I've you. Not met you before. Thank you. Thank so you. Can we have a private discussion? As the incumbent and I've been on the seat and I'm going back to my seat. That is all. So I'm picking my form and I go and fill. I'm already here. Tired for what reason? I'm still very young. I'm capable. You retire with a reason. Tubadde tukyali kugwa mbuzi kuwala mpa nyumba ate Honorable Florence nakiwala kingi eyali munnakibiina kya DP nga kati minisita w'abavubuka mu gavumenti eya wakati ne Honorable Betty Olive Namisango Kamya eyali owa Uganda Federal Alliance era nga kati minisita w'ebyettaka mu gavumenti y'emu bataka ku kitebe ky'akakiiko ka NRM ak'ebyokulonda. Vuganya okufuna okugenda mu gavumenti baba vuganya kuyingira mu gavumenti kati bw'olaba ekibiina nga kimaze emyaka abiri, asatu, ana, ataano, nga tekiyingira nko mu government, nga kivuganya buvuganya, okwo tekuba kuvuganya kukubeera kuwerekera. Nze wano okutandika enteekateeka zange, nga NRM, ekibiina ekintwala, okubeera nti ntandika enteekateeka zange ez'okwesimba nga omubaka omukyala wa disitulikiti y'Ebukomansimbi kadi NRM.
mu bifo ebirala ebiriko enkalu kyekyobwa Ssentebe mu ttundutundu lya Buganda, Kiwanda Suubi, Alhaji Nadduli n'abalala abawerera ddala bana kye beegwanyiza ng'abalala baggyayo empapula, waliwo olwaleero abazze okusasula ensimbi. Central Buganda kyekyo kyennyini era wendi abasimbi ate ekintu kino kiri giweni kye genuine setwakigula buguzi tamu bwegwako buli ayagala agiraki abalonzi be basootinga nti kale gogwe ogira otambula buli kyolaba ekirungi kyonna ekitambudde ng'okiraba mu Bwakabaka bw'e Buganda kimpisemu. Ki NRM ewangula kiki maanyi ki busobozi ki obutuleetera okuwangula tusobole kubutegeera tubukozese kakati ekyo nkikoze kuva 1985 mpaka kati eky'okumobilizinga abantu omanye lwaki tusobola okuwangula tukole ki ogenda omaaso nga tuwangula kuba ffe ekibiina ekiri mu bufuzi. Okuggyayo empapula ku bifo by'okuntiko okuli ekyobwa Ssentebe n'abamyuka be ababiri wamu n'abamyuka ba Ssentebe okuva mu bitundu ebitali bimu kukomekkerezebwa lunaku lwa nkya. Mark Jackson Kasule, BBS Terefaina, Gambuze mu ddiiro lyo.